kakati Tyson oli ampola ali faster ensonga zino nga bwe nkugambye nti Kivebulaya kyalumbye Dubai yafuuse Dubai Kakalamu ku nnyonyi nakola video Kakalamu nangamba zena mvirako obuzibu nibagamba yabba Edisedi mu nnyonyi kabini kulu yabatimba negamba they pretend like they are watching kabini kulu byeji abalabirira munda yebayita bakabini kulu batuze ku gundi ku page yabo kabini kulu yabateka ku page negamba mbu obalabo izoloza bakulaga bakyala ba filimu mu nnyonyi nenga bali babweru twageze nyaka ati nabo kabanyumidde simu saabo leka abakoze ki Kakalamu yagamagambye nga mubalaga mukyala ba movie yatugamba notugamba thank you even next time you come back nga yayagala mumugambe oh sorry I forgot nayagala muliga abakyali aba filimu nanga bave mbubayira ku mulyango wabwamba bagamba oh thank you Kakalamu kati bamanya aduka muli bakabenza okujja kedvo notabuka bala kagende tujja funa naye kikolwa kyabakulu bebasoose okutambula ne headphone za zenyonyi nze bampeeza lo omukyala Germany yampereza entumu y'obwedisenti bwe yabbye nze nzirina nedde sefu ate kati mubukwasa na kisakati fate mu Europe obo bonna obulangiti ennyonyi tiketi ya beeyi nnyo nti obwo obuntu newe bubula jjukira bw'otunula akamere ke bakuwa kati ak'okunywa kaki ku tiketi yo newootwala obwo temuli naye lwakubafa bannayuganda tujanjawaza nnyo ki era yo kabini yanyumiddwa bunyuma naye kubanga nawe obwo bwedifoni obugaana okukola nga bakuleetera obuki obulala obwo bubulangiti bakalaba ne Sami Malende ne bagamba yakabba oba tokabbye kuba bakuwa n'obulangiti obwo Kakalamu omuzindalo ja Emirates wajja najjo bamutegere bagamba bakabini nti engeri gye yayitawo balowooza akyalaba firimu ne Kakalamu Keizi wafuluma nabwo ng'okigenderedde watambula basooka ne tufuna ne batugamba bwe bati batugamba you are not going to use it buli bwe basooka otuwa tugamba yes kati Keizi n'agamba yali abanga alina kyagamba okay you can use the other one also nenga already ennyonyi ekoze eki nyebudde yimiridde tugenda vaamu kati ningamba naye ndowooza wamma tubutwale nenjuza akapya obwali bupya senali sinabukozesa bwali bupya brand new nembuyuza akapya naye kasula nenteeka wano kuki nenteeka bulungi ku gundi ku mbulago simanyi oba kimeza anaatuwa meeting saabanyala ayinza okutya ebintu ebiri mu ddiira awo ebyekika anyway small matter that kyamaanyi ebintu byennyonyi temuli ffe tubeera ne mu Sudan wova mu nnyonyi ng'eba oluwannyogoga obutwala kubanga obuyinza oba nga ofulinga cold bubulanketi n'obutwala yes tebalina kyebaka kubanga oli cold kati woviiramu mu Russia naye nga jacket olina ntono bakakuwera n'okakozesanga scarf musajja waffe nga yeba mwesibako nnyo bannayuganda balina ekintu kye babanga omanyi ensi we baba abantu bali stressed banoonya ekintu ekibambalako eki ennaku kati akakantu kanyumidde buli muntu olwokuba tuli mu digital world nga buli muntu alina okamirikinga out of akajjemu ki something but it's not a big deal yadde akwebaza nnyo oyagadde nnyo Kakalamu buli omu buli yakomentinga oyagadde Kakalamu namwagala because nze bwe tugenda mu Europe love jo neeno mu Bulaayo ojja kutegeera love kyeki Africa mu tubeeriye tutwala love for granted naye bw'otambula n'ojja ku mawanga waliyo omukwano gw'oyiga kati nze nali e Uganda nga sirabanga ku Kakalamu nga nkola ne Faruku muzeeyi nga nkola n'abantu ku YouTube baani bakasuku bayibulake mukasa no offense ne bankwata ojjukira bantwala ku CPS bakasuku bakyali bange ne bambeererawo wajja kati abajjanga bonna nga mbamanyi oli ajja n'ambuzaako n'ateekawo kamera ye
baba badinatera okuntwala newajja akasajja akatini nga kakutte ecupa ky'amazzi ne sapatu nangamba eyo munda gye bagenda okukutwala bino ojja kubikola ki ne bali bonna abaali bazze na kamera tewali aŋŋamba ki kigenda okutegeera kati Kakalamu simu wange content nampa sapatu nampa n'amazzi newe banyingiza mu CPS munda wansi ebidoli bya CPS n'empunya gye bawunye nategeera omugaso gwa sapatu Kakalamu zeyakola ki zeyampa okuva olwo ne tuconnectinga omunyala wange mwagala nnyo mutwala America emutwala London Sweden n'abalala bayigireko kuba ba YouTuber bangi abakola n'abantu waliwo ba YouTuber bangi abakola n'abantu naye nga yekayeka yeyetutumula nga munne gwakola naye amulekawa mabega nga toli yamukwatira naye n'ofuna n'ogenda America n'ogenda South Africa n'ogenda Dubai mumanyi waliwo omuntu omu gwemanyi naye nga gwe munno eva asigalawa twagala tubayigirize nti munno waaba akola nawe wadde gwe main character siima abeera ku moderation ne ku kamera onasobola okunjulira ono gusembyo nga nzija Dubai asobola okyogera nga sina kikugamba nina omwana gwenkola naye ku kamera omumanyi omuwala yakubiranga essimu namulabye bambi n'omulaba ne mutambuza nangamba naye nga takoowa ekyamazima namugamba Helen olina passport nti ye nangamba nina passport naye mba nzirayo kugumi ngenda naawe nengamba nti ne wayitawo akaseera nga nti kati notuusa okukola visa nja kumpa ekifaananyi kya passport ngenda kutwala ko yangamba ntwalaako nange nenye kuki kunyonyi bannamwe mubatwaleko ekyamazima saagaana naye ye mwennyini yandisappointinga notuuka okumusaba passport naye bamusiira ekifaananyi kya passport nangamba bwe nawa ssente zange okunkolera ku bya passport akyawanvuyiza naye nga bulijjo manyi nti alina ki ekyo kiraga nti nali njagadde ki omwagaliza era yeyeekoleka afune ki naye nga njagala obagamba case in point kijja wulikika bubi nga munna akulaba buli ssaawa gwe weeyagaliza gwaba bakutwala batya nga ye tebamukoze eki ate nga brand mulikaseera omwogera ku kamera nti kwali muyiga okuappreciate nga nze Kakalamu mwagala nnyo ng'omuki ng'omuntu kubanga tankaluubiriza Kakalamu tetugenda kukolerawo tujja kukolera wali tetali ku maddu ga ssente naye walugulaba nga amaddu gonna n'omugaa wano si woogenda okugaggawalira olaba zaakubula dda okitegedde kati nze ndi ku YouTube nagamba ndiwo okugaggawala waliwo obugagga bwe sitakyanoonya bwo bwakola ki bwagenda nobwolina bumala ndi mukakamu ku muki muyiga okuba abagakamu ku miki n'olinya ennyonyi muno n'akukima n'olinya ennyonyi muno it is funny it becomes funny naye mbategeera amaddu experience yo ne Kakalamu mu Dubai nkoye deno yimirire eno toddeno kibadde kuli futi kokka za Dubai molo ayimirire eno wayitayo batambula abalinawo obuntu obujogolejogole bakola simanya ate eno wayimirira abatambula ate eno simanyi oyimirira no relaxing ebyo byonna kati obalaba Kakalamu yono gojja osanga ku Speed Express avugire no ku lugendo Entebbe ate eno ndivugirako nnyo atuuka ate ng'aweta nankulabye kati aziizo n'agendewa express agende gyalaga efo kuvugira muleni ye obudde ayimirira eno nadda ku simu waseba mukulu dda wano kawalya jajja lyakalo atuuse yakalo atunoonyeza ku satellite lyakalo jajja nga bwetukola lyakalo Kakalamu Dubai omusanze otya akalongo kanzigyeko kalo kabanyala sebo n'abakakwa Kakalamu Dubai omusanze otya ntegedde tojja tunoonya otufune oli ku satellite imbo banange ekola stopping odemo jigire record okay Kakalamu abadde tukyayogera ku nsonga ya Dubai omusanze otya sofa Dubai ono Guys, damo Philippine tunuleni. Dubai. Ono Kim. Ye yanyamba.
gwe yamumpa ngayita mu agent divorce oyo divorce agent si agent andi yabigonze yabiyanguye obifuula ebyangu oba yaŋŋamba Kim agatta wano ne bwati afuulira ekikola ki ekigatta era Kim we namutuukirira waliwo time we yatuuka ebyaddala ne batugamba visa babazisazizaamu basooka ne batugamba zonna nti visa zonna ziri approved nga wabula ennaku obanga ennaku nnya omusajja n'alyoka atugamba zonna bazikansolira kino nga kyekisiraanisa bidda kati nga waliwo abakugayagawe bakumbanga eyo Dubai wallahi tetulina kyakukolera ate kati anakuluuti eyo mutima ne gunkubamu naye nga Kim omwana yasigala ali ku ki nga kugamba kimu ojja kujja Dubai nga tugenda kujja naawe ngenda kuzuuddeyo bagenda kukola ne wiikendi kugamba visa naye nga yakulaga nti ojja kukola ki naye mba ndi awo ku makya nga Kim akubiranga ngambe Jaja Ichuli efulumye ate lwaki asuuse yatambulako etibasuuseezi olabe omutima jajjawo ate bwaga asinga basembuyo tebasuusoye yatambulako basooka atatambulangako mani awo ngalekeriza ngamba bagitaddeko konze ki visa nalindira essala yenza tuli mu kulikodinga nosooka stopinga mu nayogera naye nga byayogera nze sibuulira era eyo sho sagiteeka nayo nga ebirowoozo biri wano kubanga bagamba Jaja Ichuli agifunye ku makya ssaawa 4 jajja agifunye omuzukulu anakwatako ssaawa 3 nekaizi nagamba afunye eyiye kati ezo essaawa ziteeberere nga nindanga obwongo sibutegeera bannange lwaki tebampadde ngenda kunyonyola nti abantu kubanga jjukira Kim yatugambanga mulange endongo emuga tulange endongo tunabafuna visa nti nagagwoza kimujja kola ki tebera n'ebizibu ebyajjanga ate yajja yali yakona mudda ng'abagamba nti banne tujja ne Kakalamu Dubai akati ezo sizirabako bano bafunye ezo essaawa 2 endala Kakalamu yampa posita nga bamutaddeko sinabafuna n'agamba kati ezo sina kimanyi kye ngenda kukola ngipostinge njira ninda posinga visa yampa posita ije mwampa yaddaga nendisulayo negiteekayo nga sinaba visa akati bano ono wakubira nga agifunye neŋŋamba yi Mukama Katonda ate abatambulako bebawa lwaki nze tebasuuse nebawa nze neneetegekera ngeri gye sitambulangako ne Keizi ne bamwongera kati bawa Keizi nendowooza nti bawa bali abaali batambuddeko nenda okulaba tuba tuli awo nga yisewo essaawa nga 2-3 nga ndina essaala awo tugenda bwe tutambula bwe tutuvaayo ng'ebirowoozo ebindiko sibirabanga naye nga Sala agamba ojja kufuna bali awo nga visa gundi ddagala lwanga mpeereza ebintu ebyo nemugamba Sala simanyize zino visa nangamba bikulu nangamba zezino koze bwe zite zifaanana nemugamba Sala genda bulungi siba bulungi sikyalina kyekugamba nebisulirayo Kim mukubira essimu Kim mukubira ku botimu mukubira buli wamu mugambe weebale Kim takwata yanziramu kireeyo nga mpeereza naye endala nga yenna birabanga ebyaki yabulijjo nagamba Kim nze nga mbugumye nanga kati gwe kyoba omanyi oli ku ki bami nentuukayo ku daaga nga ne musanyufu daaga nga naye musanyufu nnyo laga kati katulanga endongo neŋŋendayo nalina waliwo omukyala yali akampawundi $4 wangamba omukyala wa saluuni twali ku papaazi awo yankubira essimu mulanga bwe yankubira essimu naŋŋamba mwitarona nankubira essimu oba yali ambuuza bikinanga naye nga osawundinga oli lo nemugaa wayi sibitegeera ngenda Dubai naye sinaba kutegeerayo ekikola ki ekigwa nti kiki nemugamba apukiipu eyatiketi basobola ogimpa naye ki apukiipu simanyinza beerawo ntya nagamba tinabivaako nayisawo ennaku ezi nankubira naŋŋamba sooka ojjeko eno ku saloni ekira natuuka ekira ng'alina ebbaasa bwe yabeera n'ebbaasa naŋŋamba ezo zijja kukuyambako ngenda okukebera gundi mu bbaasa mulimu obwa $1 bwa 1,400 naye nkubirirawo era ddaaga we nazimuwa ddaaga yatya nnyo yagamba okola mulimu ki
kumbe njawudde kile 10 sose ne kidda wali ebbali ebisagala zimu wanga za cash njagala sigazemu 10 mu wallet owulidde abazukulu muwezo nazo ndala zimu wa cash yagamba nako ndaba bagula masimu mwajja naapo kiipu obudda mmanyi tebalinamu wadde wenneekanula buli ke bampaka engulamu ebyokunywa wali munnooli kaizi kigenyagenya kajambo buli omuntu kagula ekintu aba talina sente naye omuddeeka mu buliri n'alyoka abala banfuuye ku siteegi ennene zonna zeyajjeemu n'alekawo 2 10 5 netusemunde sente zonna nanusubina abakazi banfuuye naye vanga ku kigenya ku sente muto wakasuku kaizi watutte sente zibafuuye omuzeeyi kyokaze yadalina okukwata ekikapu wamaliza mu kizigyeko naye wadduse Kakalamu yambiseeko mu lukubo nagamba nze ngenze nemugamba togeze ku stage sijja abaana bali batunula divorce njagala nzonte osigaze Kakalamu nsobola okukola ebirala nga tuwayininga nga tuddayo eka Uganda obubaka eri bloggers abali e Uganda omutima guno gw'obwa Sseruganda gusigalawa nga tetukwatagana mwenna muli guride naye nga wembagambye obeera olina ekintu kyogoba money may be disruptive kuba kati abo ba Kim senga aba atunulya sente mmeka tasobola kyobola abantu London banya wano Dubai bakutegekera amajja nga malungi kubanga basooka ne bava ku kyesente n'ateekako mu kintu kyekyayagala kibe naye ndowooza olabye abantu bagenda mu nsenda olwokuba bali banoonya sente n'akukimira mu kavaani n'akukweka mu kaluumu kake tayagala kufiirwa naye anabe Dubai bakukima ne bakuteeka mu mmotoka eyi kubanga si sente kirungi bagira mu mmotoka endi twalimu era yemanyi ey'amaanyi sente kintu kirungi sente kintu kirungi naye waliwo woyina obbala okitegeera kati eno trip yonna gye nazze mu Dubai bandeese basajja naye nze enzigi zange ezeggudde nyingi nnyo lwa trip ki okusinga ne sente Kim zeyakoze eki ziyampadde kati kyegamba sente si oluusi kyekikulu connection oluusi kyekiki your net worth is your net work kati njagala tukikozese nnyo ekyo bannayuganda ekyatuleese unity one love wano we mulaba restaurant omusajja twogedde naye Mpombo African restaurant nagamba ye ng'omuntu kyakola kyali nange kyendi naye ate weewuunye nga Bobby watugamba ebitugatta bingi ku ebyo ebitukola ki ebitwawula so n'olw'ensonga eyo tufe nnyo ku bitukola ki ku bitugatta mbaagala nnyo bannayuganda kano kankakubuulize wano waliwo obutakkaanya mu mbeera efaananidde awo negwe ne Haji kyaggwa kitya omwasinkana kyaggwa lwakubanga nze Haji nali simuyinaako kantu konna naye ng'omanyi political turmoil nze nina ze bayita do it phone calls kati do it phone calls bagiyita do it phone calls kati do it nange nga simanyi byeno naye baŋŋamba tulina obuzibu kati mu Dubai wameruseewo center ate ojjukira mu politics awo waliwo omuliro muki mungi kati gavumenti ba intelligence ejja bagamba do it ekitegeera ate nga nange olina okutegeera nali e Uganda nga almost ninga captive wesikola nga bandi bubi kati naye Haji twamala ne tukkaanya kaye yandeetera obubaka ngandagamba nti Haji ayamba abantu baki bangi era ne ŋŋamba nti ebbanja nalisasula lya 2 ekitegeera n'olisasula nelisasula kaye ewange alekayo mabanja gumu gwe gusoose tutambula ku papaazi eyo yonna nti ajja nakugamba ebigambo oba okyali awo ng'emmere agimazeewo ng'ate akusiibudde alya mwogera kati mugenda omumala emboozi naga mperekera wano ntuuka wansi ng'ali mwaliya eyu nga bwe tutajja Jaja Ichuli olunaku olwaleero Uganda tugenda kukwatagana nga tuzzeekusinkana ne Jaja Ichuli naye nga tuli muyo egiba mikwano temunyiiga tubeera nga tuli tonyiiga oba tonnalinya ng'oli YouTube yongeramu amaki fiikiraavu tonyiiga gamba Kenza akutambuze
newo notunyigira Kenzo tambulako ne fikirava akuyirawo omubiri abaana bayiyewo nnyo anti nabo bennyini fikirava ayirawo Kenzo omubiri ne bamuyita kwa award n'azunga ye kuba omusawo yamugamba agera atya nga akatuka kusawe. Aya, thank you so much. When I'm winning, we are winning. It is from the bottom of my heart. Bomubuzo wangu dotya. It is God. It's blessing. No, I never know. I'm blessed. Yes, I wanna know. Olinye ko ne gali omuka. Olinye ko ne metro. Owaye webera mwaleti Twala bijukizo. badde. Kakalamu alinye ku metro era tulabe. Tena kyeridde baba. Nange mbadde ko mu metro lero. Bawandiiseko ne kano. Kasangambye mutwala nnyo kufugu y'ennyonyi. Simanyi kabini kulu. Mugezi bamugambye yafulumye nga akyala ba firimu. Kim, Charlie side yawo. Kakalamu, ogendo no Dubai tundumaliriza. Ogendo tudda Uganda. Era kuyiwoyogola bo. Asimu. Wabuze ne simu ingia. Namna wengule simu ngalitalo. Zabadda nangira nti. Simu bagambe mukaize mutuko gule ekintu. Abatayina mu sente. Mwe mutoke waka nga tande kubala linadira mu 10. Kisi 10 seba abeera mu 10. Nafe tugwawo ekizi. Dola. Jaja Ichuli. Kandi we muntu ngakubala sente ogatolina okugula kintu naye muntu. Okay. Ako celebrity track nako lwalero bwetu tutambudde ne Kakalamu DXB andozo nako lwencha tulinya tudde waffe. Tuve mu ddungu. Obo kyayagala kubeera mu ddungu. Muli de Kim. Omuli Kim. Omuli Kim. Sija chogera alikumpewo. Kim yogera bibyo kuba. Kuba Kim. Kale byebyo nako lwalero ne gamba Kim chichi. Kimuchichi. Ndagaloterere. Aito bisalamu. Sijja bisalamu. Sebanga jango osibule ku bantu kale. Ayogere ki. Okubona nyo wa company seba ya kago. Awensebe kulaba tukulaba walisewo. Esebo ne wensigala wano. Ne wosigala awo. Amugana nga devotion bebaza. Omulimo ogw'amaanyi gwe mukoze. Tafalidde n'ennyoko industry obutatulekerera. Okimanyi nti nammwe ali kati mwafuuka ba star. Naye nga nze mbebaza nti mufuba nnyo okulaba nga musindika ffe tubeeko n'ekyamaanyi naye nga nze mbakakasa bukakasa abakugoberera abawagizi baffe abawagizi ba music abawagizi ba art kisenga Sebbanga ye mumuwagidde abasajja ba divorce bandaze ensi Sebbanga gyali era byakola byamaanyi era bina kye bigatta ku ggwanga kati yatandise company bagiyita batya Seba eyakago Seba eyakago emigugu gitambula nga give Dubai gikirira Uganda omugugu ogumpa leero unaku lwencha guba gutuuse guyita waggulu ku nnyonyi Sebbanga lero bakumalimu akajanja esebo Sebbanga nasigala kubanja dira muzange tewamalayo twagenda ku Arabia okwata sente zange mumaleyo akati leero ngenda kumalayo sure so kombe dira 5 zimpe wano Sebbanga zepo ebintu kankuweyo 20 kwa ebintu yokusekera Sebbanga ekitesa mu kamera tompa 20 bompa 20 bireke ali kati eryo bbanja bompa 20 bireke ezo meka kwa Samiruni alegwe leta nakala teka kwa kala kale kino kikoze ng'omuzadde teka kwa kala nse kulaba no Sebbanga bwe kiri zizira toziwa mu kazi balage teka kwa tugenda kola tugate business wali sija gata nawe tudayo kyaddondo lino ddungu gata nawe business amaanyi gonna gali kyaddondo tumaze obuvumisa ati okozi kubeeremu zino tezirinya na taxi kuza wensula yongera kwe 10 ng'oli wange zino wano naye nga abantu banosasula nnyo juice ngenda musasuza sente ezo sijja zitwala zimala okuweza zino kanguleetere nze juice sagala juice naawe
wali ofisi y'omukulu kusebbanga ya nekosa kuwa muno mitwalo ebiri kanzize mu za Uganda gino mitwalo ebiri mu kuddo ali kisinziira ani azikuwadde singa Kimu yabadde azikuwadde abadde akoze bubi naye ate Sebbanga bwazikuwa aba akoze nnyo kuba naye kennyini yeetaaga buyambi naye nga kampani bannayo ebintu bitambula bulungi nnyo era nsooka okwebaza bannayuganda abampagidde abawangaalira wano mu ddungu e Dubai bannyinaze bakadaama abantiko ensawo zaabwe ezo nga bazipaakinze bulungi abantuma ebintu byotasuubira oli nakutuma akuuma akafumba omuceere oli nakutuma akuuma akakuba obutunda akabulenda oli nakutuma essimu oli nakutuma laptop nakutuma taabu y'omwana we mwebale bambi kumpagira abaana babadde badda ku masomero nze ntutte ensawo z'abaana ezo ntutte engato z'abaana badda ku masomero so bintu bingi nnyo kati abantu bantuma ebintu bya Valentine surprise nze nazikola abantu kati bantuma ebintu bya Idi tutandise omwezi gwa Sawumu muganda wange Kimu anambye Sebbanga twalire ebintu bino ekyaddondo so mbebaza bannaye bannayuganda mwebale nnyo kunesiga Kimunana number 1 promoter siddamu kulangibwa promoter Dubai mulala nga si Kimu bulijjo bali mbadde mu mulisa bumulisa naye ono sebo akuteeka mu ttaala naawe n'olaba nga zaakira ddala taata weebale nnyo wampadde papo pate era kye nakoze mukama yalimanya kyalimpa bannange abantu abalina ebintu nga biva e Uganda nga bijja e Dubai okutandikira ku matooke obutunda obuganda ennaanansi ekyennyanja ekyaffe ekyaleka Victoria tekali yakatunda akasomo so emmere enkalu bijanjaalo ebinyeebwa byonna byonna greens obutulo obwaffe obukatunkuma so byonna byonna mbireeta bulungi nnyo abaagala enseenene so mbagamba ngenda kuddamu okwaseemu naye mbasaba bannaye tweyongere okukolagana mweyongere okunjagala enamba y'essimu musobola ogibawo ya WhatsApp enamba y'essimu yasenga Sebbanga eri 0783 944206 enamba eri ku WhatsApp 0783 okakasa gitereko nemuscroll naye nga bade mwebale kunjagala mukana yange divorce ataddeko ettafaali ddene sinza buteebaza kuseeka Hassan Darok director Mpombo ekyo kyogambye Hassan Darok Roko ala Hassan Darok sobo tata nkwebaza mbagamba kufulu mbagamba kufulu eri Roko lwazi Roko olwazi so webale tata kumpo bwa brand ambassador webale kunzikiriza company ati okwetega netega ekirala nze supplying restaurant eno era ebintu byenzija e Uganda era mbituusiza wano so baganda bange mwebale nnyo ne bannayuganda abalala mbakolako naye ngeno nze restaurant yange wentuukira era bampa abantu mwenna abalina ebintu byentwala e Uganda mubireete wano Mpombo African Restaurant tata wange waali Hassan Darok ajja birisivinga bulungi nnyo era yampa ne area leero okibagamba Darok not Darok Darok aha nkale kyogere yonna erinya Hassan Darok mbagala nnyo mukama abawo mukisa you love me so much wayiga n'oluzungu nkutidde zembatadde mbere bulungi mwera abakaizi wa mastopingiraako kaizi kawalya ale project